Uganda, Byogere. ولا إله الأولين الآخرين يا ربي شلق لي صلي لسجلينا يا ربي شد صلي لسجلينا يا ربي شلق لي صلي لسجلينا ربي لبلا يا ربي صلي لسجلينا محمد ربنا لا تذر قلوبنا بعد إذ هديتنا Nakawempe tubakakasa buli omujali uzuku kakechi yo sawa muenda kwato musubawa obosa bila government eneveko baktatan nzira makagamba ko baktatan government eneveko baktatan omwarabu akachita chibwatu kila ai Allah tusaba mukulembezo ye kawempe ya kwatiddwa baba ba abanyampi abali mugwanga Uganda ya Rabbi ai Allah obelengo bata nga wasasema nabbi wa nabbi wa Suleiman wasasema mchinyanje omujja mchinyanje chali chimukutte nakakati bakulembeze bannafe balaje na bali makomera ya Rabbi ai Allah gwa manye bitalabwa gwalabe bitalabwa gwa manyi dirwa mujjayo gwa manyi dirwa kubanna kawempe bedi zobu wanguzi wawe ai Allah tuteka sagirinya ne Allah ni sawanye na mikono jo subscribe to Uganda Byogere tuli nawe الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار ودنا وتوبتنا ولا اله الا الاولين الاخرين يا ربي شلق لي صلي لسجلينا يا ربي شد صلي لسجلينا يا ربي شلق لي صلي لسجلينا ربي لبلا يا ربي صلي لسجلينا محمد ربنا لا تذر قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك ودنا وتوبتنا ولا اله الا الاولين الاخرين يا ربي شلق لي صلي لسجلينا يا ربي شد صلي لسجلينا يا ربي شلق لي صلي لسجلينا ربي لبلا يا ربي صلي لسجلينا محمد ربنا لا تذر قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك ai Allah tusaba mukulembezo ye kawempe ya kwatiddwa baba ba abanyampi abali mugwanga Uganda ya Rabbi ai Allah obelengo bata nga wasasema nabbi wa nabbi wa Suleiman wasasema mchinyanje omujja mchinyanje chali chimukutte nakakati bakulembeze bannafe balaje na bali makomera ya Rabbi ai Allah gwa manye bitalabwa gwalabe bitalabwa gwa manyi dirwa mujjayo gwa manyi dirwa kubanna kawempe bedi zobu wanguzi wawe ai Allah tuteka sagirinya ne Allah ni sawanye na mikono jo fetuli baddu tatuina cha tumanyi ya Rabbi ai Allah gwa manyi rwa chijali kusaba muwandu lo muze mukulembeze muze mba famile zenga bamulaba bulamu omwobulamu obweddembe ya Allah ai Allah sagiri nyakabi amaziga tusabye wakati munkube nokutonya ai Allah tuddemu era okukonenya kwaffe wabaina kiyakola ya Allah muwangu lwango leseze abamukutte ya Rabbi kwata ku mitima gyaba abaddu abamukutte kwata ku mitima gyaba abaddu bamudizo obukulembeze bo ya Allah muntu tatuina bomu ai Allah babalanga bemage ai Allah gwe nanyini tunusiza ababakyali abalama bakutte bannaabwe babirango bakkakkanya ya Rabbi gwafula obukulembeze okubanga jebu ya Allah wobubanga obukulembeze bulo bwebule ai Allah fetusabye gwasabwa tulajanira gwalajanirwa ya Allah bana abalamuzi abatula ku fayiro nga buli ajjaji goba nakakano notukusaba batekemu omutima ogutula mu fayiro yasagirinya baberenga bamute ya Allah ya Allah fetusabye gwotu okwanukula kukwo tetulinaja tugenda kuddukira okujja kwoggwe ya Allah tusabye gwasabwa abaddu bakkiriza ya Allah era kino kiddiridde olw'okuba nti kati takyasobola na kulabika nti alabikako mu kkooti olw'embeera embi gy'alimu
nga tusaba Allah akirize dua zaffe atebwe segirenya Muhammad dalansonya natebwe naba kuli naba kwatibwe lwe byufuzi bonna nso nga bakituzuula leero yabadde ina kubeera mu mbogo mu kisaawe ne bagiremesa ab'ebyokwerinda ne tugitwala mu masigidi ne bagiremesa so nitusalawo tujje eno mu kibira amanya nje Sheikh Abdurashid Serunjoji nga leero Katonda atuwadde obuvumu ne tuyingira ensiko okusabira omukulu Seji Honorable Segirenya Muhammad ne Alan Sewanyana bonna abanyampi gye babasibidde mu makomera ge tutannalambula kuba tetulina accessibility. So eneduwa ebadde ya munsiko kumanya Allah twanukudde tubadde tubakateeka akabaani akabaani kalimu ebyafaayo bingi enkuba netonyerawo okwo kwanukula kwa Allah. Allah buli kyomusaba mu mbeera yakyo essaawa twazigeze essaawa ezo nga mu butuufu mwe muli okusomwa edduwa eyo ayi Allah agenda kuba nga atuddiza Segirenya nga mulamu atwalibwe bulaya janjabwe kubanga ffe bituluma nga bannakawempa yeduwa tugisabye nga tulina ekigendererwa. Allah agamba w'osaba edduwa omuddu yenna alisaba edduwa nga yakyetaago Allah akuyamba n'abeera ng'akuddamu era tugenda tusukako ekiro nga emutulabye wano ssaawa mwenda tuddemu tusome edduwa tusome edduwa y'emu Allah agenda tuwanukula Segirenya abeere ng'abalamuzi bamuwuliriza in a lawful manner. So mumbeyo bannakawempe tubakakasa buli omu gyali kuzukukako ekiro ssaawa mwenda kwata musubbaawa oba osabira gavumenti eneveeko Baktatan, nzirama kagamba ko Baktatan, government eneve ko Baktatan, omuwarabu agachita chibwatu kira. Uganda, you get it. Subscribe to Uganda, you get it. Tuli nawe.